nga kitalo nnyo. Nze mulwana nagenda omumanyi era kuluyimba lwatuuka kwa barabara era waliwo time twahavinga concert country tour yali omu ku ba artist bwe twatambula naye yali musajja mulungi nnyo nnyo nga mukakkamu nga ayagala nnyo omulimu gwe ng'era olwo oluyimba ku buli show gye tugendako alina oddukuba era ye nga omuyimbi yali wanjawulo nnyo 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 nti yali akiririza mu nkyukakyuka. Ebiseera ebisinga abayimbi tebaagala kwogera mazima ku bintu ebigenda maaso mu nsi ng'ate ffe ng'abayimbi tuli reflection tulinganga endabibwamu nti tulina okwogera ebyo bye tuyitamu n'abantu baffe bye bayitamu. So abayimbi ffena ffena nsaba tulabire ku Adamu ku kintu kye yali akola. Yali ayayimirira ku mazima n'ayogera amazima ate era ensi n'esigala ng'emwagala. So sigala ng'oyogera amazima ensi era ejja kwagala kubanga abantu abasinga mu nsi eno tunyigirizibwa. Waliwo abanyigiriza n'abanyigirizibwa. Abasinga ku ffe tuliko abanyigirizibwa. So mbasaba ffe ng'abayimbi tusigale nga tuli ku mazima tulabire ku muganda waffe Adamu ate era twongere okusaba Mukama Katonda amuwe ekiwumule ky'emirembe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Nesimba bukuru ti His Excellency Robert Ssentamu Kyagulanyi yatukulembedde. Bannange bwemunaaba mukyatya twabamu tugenda kukola ki? Kulumba. Era ke kaseera enkyukakyuka ne tugenda kiyita mutala w'amawanga tugenda kunoonya enkyukakyuka era tugituukeko. Bannange njagala tuwerekere mukadde wange ono mulwana naye nga tukimanyi nti abadde mulwanyi era njagala okubategeeza nti enkyukakyuka ekyamangu. People power, our power, NUP, everywhere, Ra. Mukama mulungi, ekiseera kyonna. Banange ekitalo nnyo, kitalo ddala ekya muganda waffe. Era njagala kusaamu ekitiibwa abakulembeze bonna abali wano nga ntandikira ku mukadde waffe Dr.kizza Busigye Ssebo. Chairperson waffe wa C5, Lord Mayor, bameya baffe mwena abali wano, bakansala, n'okusingira ddala bakadde baffe, Katonda abali wano abatukulembera mu ddiini. Ffe nga National Unity Platform mukimanyi bulungi nnyo nti tubadde tutambula bulungi ne muganda waffe ono. Era Nationwide Tour gye twaliko gye buvuddeko, twatambula naye era ne bwe twajja wano mu Luwero yali naffe ng'akyayimiridde ku nsonga z'enkyukakyuka. Era abadde mukwano gwa pulezidenti waffe nnyo. Era pulezidenti waffe ekimukoze bubi nnyo nti mukwano gw'ono afudde ng'ate ali ku mirimu emirala ebweru w'eggwanga naye yalibadde wano olunaku lwaleero naye yatutisa obubaka n'asaba tujje tuyimirire era twogere ku nsonga ezisinga okumwagaza mukwano gw'ono Adamu mulwana naffe ffena ffena ab'enkyukakyuka. Nze ekintu ekya standing out ku muganda waffe ono kwe kulaba nti atambudde n'amaliriza n'atuuka n'okufa nga taselinze out nga tebamuguze. Ekyo nno kikulu nnyo. Mwaba mukyalirako mumanya embeera gy'abadde ayitamu era ng'olumu oluusi banankyukakyuka ab'enjawulo bagendayo oboolyawo bbiri ye ya miliyoni 10 ey'eddwaliro naye ne bamusonderayo miliyoni 2 miliyoni 3 naye n'agaana okutunda omwoyo gwe erinakyemalira. Mukimanyi bulungi nnyo nti bangi nnyo ababadde mu struggle bwe batuuka ku mbeera eyo bakkiriza nakyemalira n'akozesa eyo chance okuba nti balwadde n'ebirala n'akola ki n'abatwala ebweru w'eggwanga kubanga malwaliro wano tegasobola oluusi kubayamba ku bulwadde bwe babeera nabwo. Ate nga Comrade Musiri wagambye ebbanga lyonna lye tubadde tumulaba abadde atugamba tiyaweebwa ki obutwa eyo yebadde confession ye yebadde message era obutandu we buli naye you can imagine nti singa Adamu yali tali convinced
ngataina conviction ku struggle eno jetulimu obo lyao yali bade yakiriza da ne bamugula nolwekyo njagala musalutinga enyo okulaba nga asazeewo na beerawo obulamu bwe bwonna nga takiriza okumugula banange ekyo kikulu nnyonyonyo era tumwebaza olwekyo awumule mirembe muganda waffe olukulwa National Unity Platform naffe tuleesa amabugo ga miliyoni emu sebo ngenda kikwasa treasurer naye tujja musubwa nga abalala bwe bagambye ekirabo ekisinga kye kisobola okuwa Adam Mulwana mu kufa kwe kwe kugenda mu maaso neze ensonga z'abadde ayimiriddeko buli kimu kyonna kyonna ekiyimiridde mu maaso gaffe n'obuwanguzi bwaffe tukigambe nti tooka kwa balabala ebyo bibagezaako okuleeta ebiboozi ebipya bye muwulira eyo ku maradio n'awalala tubigambe ki tooka kwa balabala tugende mu maaso tusobole okununula ensi yaffe mwebale nnyo okumpuliriza bitundu ebyenjawulo n'ebibiina ebyenjawulo njagala okutwala omukisa guno okulwa abantu b'e Makindye West muganda wange mukwano gwange ate era mukodomi wange Mulwana Adam gy'abadde awangaalira njagala okutwala omukisa guno okusaasira ab'ennyumba naddala eya Muzeeyi Muswangali okuba nti nno omuviiriddwako muganda wammwe bwe tugenda okuziika olunaku olwaleero wamu n'okusaasira bannastruggle mwenna olw'okuviibwako omusajja Adam Mulwana olw'ekyo kye yakola n'atuwa obubaka obwali bugenda okujjako nakyemalira ku bukulembeze bw'eggwanga Uganda emabegakaawo era nga nkakasa nakati buli omu awuulira akyawulira meseji bulijjo gye tusigala tugamba abantu nti twagala enkyukakyuka ku lw'ebyo bye yayimbako ng'amalwaliro ng'enguudo ng'ebyenfuna ebyobulimi n'ebirala bingi ebibadde era ebitakyatambula bulungi mu ggwanga Uganda ko n'okunyigirizibwa okususse mu ggwanga lyaffe Uganda basabo ne bannyabo nga tuli wano ffenna tukitwale ng'ekyokulabirako ate era ekyokuyiga nti okujja kwa mmwe wano mbungi okuva buli omu gy'anvudde kabonero akalaga nti Mulwana yateeka ettaffaali ku ggwanga lye kitegeeza buli omu mu maanyi go mu bunafu bwo kyonna ky'osobola okiwaayo okulaba ng'osobola okuteeka ettaffaali ku ggwanga Uganda naddala ku nkyukakyuka Mulwana weebale nnyo weebalire ddala mu maanyi go ku lulimi lwo kyewali osobola kyekyo kiwaawo eggwanga era weebale nnyo weebalire ddala kigenda ng'ekyokulabirako eri abayimbi mwenna sekuritale waffe agambye lunaku mu nnaku eddakiika mu ddakiika oba malayika limawu gye limusanga nakasero oba ntebe naye nayajagenda bweoba osalasala bulamu nakyemalira ebisigadde babyogedde nakyemalira omulimu gwe omunene kubateekamu kutya nabuteesigaŋŋana era nsanyuse nnyo Dr.kizza Busigye soka okusaasira abamu balowooza tusikwatagana mulyannyama simutegeera ntegeerekeka naye ntegeerekeka ebiseera biri ebya Ingrid ntegeerekeka biseera bya Deputy Road Mayor ntegeerekeka biseera bya ono omwana waffe yali mu kibira ntegeereka biseera bya Kyagulanyi abantu abasinga mu struggle balina ekitiki alanyoni akimanyi Ingrid akimanyi waliwo Twagala n'ekkubo abantu balina ekitiki abulawo ne besigye olwo struggle ng'ekoma oba onjagala oba tokola ki we tunaasaasanyama ne mubeera bakyagulanyi bawano ne besigye wawano ne tulema okubba show wonline tugenda kulaba ensi esuubize nsakulira ennaku ngankaddewa nga sibaddeko ku mikolo kkolo abantu temumanyi kigambo buyinza Mulwana n'ekitooke bajja mu woofiisi yange nga bagala okukola restaurant nga babalemesezza n'enkozesa obuyinza bannamakine bagala mugende mu kikole obwo bwe buyinza abasinga temumanyi buki era kani okusomesa ojokulonda omusomo nga gwa buyinza abantu tetumanyi buyinza kyokola bana baana ba Edi Mutwetero bagamba okubeera obubezi kwa diversity mu ya president kikumala abantu ba central n'aba Musoga tetumanyi kigambo buki
Elano nakuwa kregero buyinza chebute geza Emini kumusebe ni jangaba Tano kutuma akuma mkuru kama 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 Ole the constitution abatwanya ni sote nye milimu jangaba Awutama utabara disi kama minister Musebe ni ayinemi mumini jamsa wolo kama Netuwa wanako ni wachamba dewe tukamani Sonoru echo Elano mwa gamba Mulia nyama ayagala bifo Uze sagala chifo Wanda sinana ninja gala chifo Na alivate siku wami yukulachi So msala mwena gali wangu Mbamuri demuru wana jaja muofisi ya Tuchewe chitiji Tuchewe soya mauri le Elimu kukenda bila kabla mauri le Na chagula ni hala ile kolono Besije vice president Wano njogeranga omuyimbi ati mkwano gwa Mulwana. Mulwana yabadde mkwano gwange. Mulwana nze namuleta mu ndongo. Namujja we yali akola ku mafuta okumuyingiza mu ndongo. Era ebibala byakoze. Abikoze lwakubajje namujja. Mwabaza nnyo okusuka da nebaza famire ya Mulwana. Okubeera nti yamutuzaalira senga tiyali famire ya Mulwana. Tuna tetwandi kuŋŋaanidde wano. Nebaza nnyo abakulembeze mwenna mwenna bali wano ebitiibwa bye mukuumye. Tweyanza nnyo tweyanzege mba nendudde okubako ku mukolo. Na ffenna tuli wano bwe tuti ffenna. Mulwana agasse ebibiina byonna ebiri wano. Neyanziza nnyo neyanzege. Femu badongo, twagala nnyo okubeera obumu. Naye buli muntu ali wano, njagala weebuuze. Mu nsi eno, okozeemu ki? Mulwana alese omukululo. Abaana ba ssente bali ku ddembe bayimba ne bagamba, mu nsi eno okozeemu ki? Kuba enkya ogivaamu. Kati nno nzijukirwako ki? Bwe mba nga nvuddewo abange, oba kulya buli kunywi. Muli chamatendo nokukujukira lwa mabanja bikulimo bikukulembera Mulwana leso mukulu mulungi yesonga fena lwaki tuli wano nzenga Catherine kusasira mpadde ya mabugo gange ga mitwala asatu menyanza nyo meyanzeke assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh wa alaikum assalamu warahmatullahi